program never give up until the battle is over. Twakava kupasa chiwo wesika kati yakamala okubabulira enjiri Friday no na yetu baza nnyo Katonda bayeleto baza Katonda Oralist TV ekyo nkibaza kwa mtobo ya mutima gwange igamba Katonda mugwa mpulire mukama tukobaza Oralist TV tuongere ekisa tuongera amaanyi tuyinza kwerabira CEO wayo Pastor Isaac Churchill Wilson mutima gwo munene okutyetingawo platform eno ndala ya never give up kano gikoseza nnyo tuwo mukisa ate era sinza kulemererwa nandifukamidde nesigamba entebe nja kubeera wansi nnyo obwekwebaza kana chance gye yatuwa n'agamba taata waffe mwoyo nze sitaata wange mwoyo muka taata wange mu byonna mu biri magezi mu kutegeera konna n'amugamba amakayiwa kyogeranga mukama yakyogera ddayo obuulire enjiri nga twandirabise nga twasuba season eno twebaza nnyo Katonda eyamutuddiza abasuba bali eyo mu kitege ky'enjogera abalwadde abali eyo abasibiddwa abali eyo mu kitege yamutuddiza mu season eno so ate nenamu amaanyi buli kaseera ndi buli Friday tubeera naye twebaza nnyo Dr. Cecilia webali nnyo tulabirira professor nnyo na family yonna ya Namerikucha Fresh namutomba mwagala mungambe nya abasumbe mungambe nyo wayo nina mukwano gwange ali wanatuda muita Ivan ino program in fact yaze gwanga ya agantu yatino kwongeramu ebirungo gwanga naye media person so twebaza nnyo Katonda nnyo nti amaanyi g'ebyamagero kyalinago Yesu mulamu alina omusajja gwe yalabikira myaka yajja gitubuulira nti gendo gy'abantu bange mbusemeze n'embulugo Muzumba kitegeeza Yesu yakimiti abantu bali mbulugo bwennyini naye simanyidde bwekingamba neneebuuza nti okuloga is a very important and a very big issue kaffe bwetwakulira mu family yaffe nga batugamba nti tewali aloga n'okwotinga ekigambo nti toli ddogo eri Isirayiri tewali bakitwala mu ngeri ng'awatali ng'awatali ddogo Katonda bamwogeza bukyamu soga kyali ategeeza nti ne bakuloga amaanyi g'olina go gasinga agaki ag'eddogo kubanga Yesu Kristo nga bwe tujoga bukaseera tozanyisanga muntu waliwo olowooza nti wakusaaga omuntu gumu namugamba nti gwe tonana kukoza myaka 5 n'ogamba nti oli muntu w'amaanyi nnyo nagamba nti bwe mugamba Ibrahim temanyi kumanya mumuli bwana buto niwanga olina emyaka 10 tolina myaka gy'olina nga Ibrahim tanaba kubeerawo nga nze wendi gamba kakati twali muzimu oyinza kugamba nti kino oba kifaalu oba mayembe obuzimu obubonabona bwana buto okitegedde muyiga okubunyoma bwana buto buli kamalayika kaana kato nga tewona kubeera malayika n'omu yali Yesu amiina kakatyawo ekyo kyekikulu ekireeta faith mu mitima gyaffe gamba omuntu faith toyinza kubeera nayo mu witchdoctor mu witchcraft Yesu watufunga mugulu waati alaba asobola okukudisitronga gwe ne kamalayika kekola ki so tukize nti abantu wadde eddoko timulinamanyi nti baleme kulowooza nti liri kubanga abantu bangi olw'okutamanya bwabwe babadde balogebwa olw'obutamanya badde balogebwa kwegamba okulogebwa okwo kiva oluusi mu unbelief simanyi kyakigamba unbelief kwegamba obutamanya nti Katonda is divine and that the move of God in your life is happening today. Notakkiriza nti there's a move of God that's happening today. Yesu Kristo engeri gyalimu oba Katonda engeri gyalimu yatonda abantu be naye ng'ayagala nnyo okubeera nabo. Kyova olaba Yesu bwe yazuukira yafuba nnyo okulaba anoonye Peetero aluwa abegezo magambe bansanga egindi eri
ayagala nnyo okubeera n'abantu be ne ku lusi kuno atambula n'abantu be kigamba obulamu bwe anyumirwa Katonda yennyini Father, Son and the Holy Spirit ababeeramu ne mu mutima akuyingiramu n'akubeeramu ddala ddala n'akukuumira mundaawo mu ngeri spiritual akubeeramu kati enkula ya Katonda agala nnyo okubeera n'abantu be kati abantu bo tebamanyi nti tulina that move of God today era ekizibu ennyo nti ensonga nkyogere nti ensonga eyaleeta incarnation kitegeera nti okuleeta Katonda mu mubiri yali ayagala okutulokola ng'akozesa reconciliation with man. Yagala tulokola ng'akozesa reconciliation with man. Kitegedde. Yali ayagala kulaba ngeri omusajja gwe yagoba mu lusuku engeri gy'ana reconcilinga naye. Rosa reconciliation kintu kigenda wala bw'okirowoozaako ng'obadde ogobye omwana wo yiyisa byawaka otuuka ekiseera n'olumwa n'onoonyeza emyaka n'emyaka olabe engeri gy'onaasobola okuddiŋŋanamu n'omwana wo kati okuluma okwo okubeera mu kintu ekyo kugamba zikyobola saala kunyiza abantu n'abantu bonna naakoze obubi sibafaako kubanga lumu saagala kubeera mu pain eyo ejja kugezaako reconciling omuntu nange naye nga takomawo yanyiiga dda ye tejja kudda buli omuntu newebanga alina ebintu byomuleka bwetyo simussaamu kintu kyanajjukira ekinamulemesa okukola ki kyoba alaba akayimba komusakyalo mu sikagaliko ddala ddala nti wankola bubi nange nenkukyawa sikagaliko ddala kayinza okukyawa obutadda wali abalaba akawulirako kanyomuzi yakayimba tiwankola bubi nange nenkukyawa nagamba sigenda kudda n'akamu sikikola simanyi kwegamba wamanyira navaawo kati natambula dda sikyadda gyoli ekyo kitya kibi nnyo okubeera nti omuntu wange wakiri nsirika nevaawo abantu bange abambaako bonna nze sibagoberera nti bambayombese kubanga olumu nja kubeetaaga kandi Katonda bw'atyo tiyatusuula nnyo omuntu wakuvaako toyomba kubanga lumu ojja kumwetaaga ojja mwetaaga waliwo ojja kumusangira omwetaage kati bw'otayetaaga eyo ojja kwetaaga abantu be okiwa ekiŋaba kakati ekyasookera ekikulu ennyo ekya incarnation yali ayagala tubeere nga tusobola okureconcilinga ne Katonda ng'ayaayaana okuddamu okubeera mukwano gw'omuntu ekyo nga kikulu nnyo kakati tulyoke tumanye okwagala kwe bigamba Yesu yabagamba babeerewe tubeera Yokaana 17 ti may they be with us balikuba bategeere ekitiibwa kyaffe ekitiibwa kyange kegamba ne ku nsi ayagala tubeere his model of holiness yensonga yendala yaleeta incarnation tubeere his model of holiness ensi yayejjudde ebibi. What is holiness? Otukuvu si wennyini nti tolina kibi n'ekimu kubanga ekyo kimanne kiyinza oba ekizibu naye nga olina okwetowaza olina okukyawa ekibi buli kaseera kyokola ng'oli mindful ogamba Katonda n'alowooza atya kati ekyo ekikuyamba obutakola ki holiness kino Mukama n'alowooza nkirwanyisa nkigamba kubanga bw'okola bw'otyo then in the end you can be a partaker of the divine nature of God. Hallelujah. Ojja kwekanga nga ofaanana nga Yesu. Amen. Era olaba abantu abamu wano abatageza kugobera kintu ekyo mu bo kyebayita move of God si move of God yennyini, it's a move of Satan.
obasanga abamu nga engeri bakyabamu bannaabwe si nungi n'akamu si ya Katonda. Nze waliwo omuntu omwe yankola ebigambo binnya bibi. Omwana omu najja ngamba nti lwaki togamba, lwaki tosaba, lwaki tokola ki, lwaki tomutwala mu kkooti, lwaki naye nti siya kukikola. Omuntu oyo olumu alibeera mukwano gwange. Kakati olwayo tanjagala ne mu future ajja kukola ki? Ajja kunjagala. Era munange ekisa kyatuuka najja gye nagamba yakuddamu kukolagana nange. Nga wayise ebbanga naye nga byankoze bitivu. Nebyatadde mu mawulire nebyakoze eki ebitali bituufu byonna nabiyitako. Naye olumu najja naŋŋamba nti waayi babadde balowooza toli mukwano gwange. So nga tuli mukwano nti babadde bategese olukuŋŋaana nalukugambako olwali mu Monitor FM. Balutegese baagala kufuutula bakuwonyebonye bakwogereko ebigambo 2 hours. Omukazi omuzungu yabeegase nabo naye lwaki tebampise. Ambuulira yali mulabi wange naye bamuyise naye baali bamuyise kuba nga balowooza mulabi wange kati bamuyita naye abeeko nebyanayogera ebibi ku nze. So nga tasobola yafuuka dda mukwano gwange n'ebintu ebimu nze bimufunidde emirimu biki n'engoye biki ebintu byonna ebimu nze bimukoledde twamukwano ddala naye nga abalala tebamanyi. Musumba okambuuza ekibuuzo kino nze naye abantu basinga bakyebuuza lwaki abaweereza ba Mukama balwana nnyo abantu basinga bali disappointed about abaweereza ba Mukama okulwana kungi kiki? Akati ekyo ensonga lwaki tuliko Rest TV ne Katonda akyebuuza lwaki bamulwanira. Balinga bakazi bajja kakati abantu tuma nti Mukama yagenda obuulira enjiri. Kati kino kyengezaako okukola ki? Okutereeza nti tokyawanga muntu nomalya olekanga mwezi nadda embiro tokyawanga muntu nomalirako kiki olamu bonna genda okanga ogenze mugeyeena bigamba omuntu oyo najja nambuulira nti bagende kusawonya walio ki amawulire bagenda weetegeke bagenda kwogerako ebigambo bingi nnyo nti programu enabeera nti sawonya nti kale ebeereyo nga batampise nange nja kuweerezayo mukwano gwange kubanga mukimanyi Katonda atambula naffe. The move of God in us. Bulijjo mukyogera kintu obwakabaka obujje kitegeeza ki? Tekitegeeza nti bulijja bujje oli nti ngeboolaba bigana mulagala gano habo biki ebyo Mukama gatadde mu nsi muno nga tutegekera ekiseera ekyomu maaso ekiribeeramu endwadde nnyingi ng'amalagala ago gakuwonya nations. Kati abantu balowooza nti galibeereyo muggulu eyo. Muggulu tewali kulwala nti tudaawo nations ziwonereeyo, tewali kulwala eyo. Wabula amalagala gano ogali wano emiti gino girimu wano mu nsi giriwo lwakubanga gituyamba okukola Covidex n'okunywa ku mululuuza amawanga ne gawonera ebikolwa byaki nebigenda nga bikola ki nga omuti ogumu guyinza okubeerawo ne gubeerawo nga titoli season okukalira. Wali miti yaffe Jerusalemu mukyonta kusanga nti muyembe gwakaze tuli muki tuli mu autumn spring tubiri ebyo ebintu yaffe bina all manner of fruit in all seasons. Kati njaba ningamba nti oli nti Katonda byayagala tubeere nga tuyiga okwagala bannaffe nga in the sense nti bwaba nga akunyiriza olowoozaayo nti wande waliyo ka reconciliation nga Katonda bwakola nekyaya Katonda takuviiramu ddala ekisusse. Yakomyawo Peetero ng'amaze okumwegaana
mwasigalamu akantu namukomyawo onjagala nti ye akantu ngaako osooka okomyawo omuntu yali etabudde kanisa namukomyawo mu kanisa n'omuomulimu ombadde nkikola nnyo bukaseera abantu abaava abatabudde kanisa bangi natuuka nemusanga atali bulungi nimuyita jangu okola kintu gundi nimupromoting alafuka pastor ninga tekitabuli kanisa at one time kati bintu ng'ebyo we must be partakers of the divine nature. Divine nature bw'omala okufuna nature ya Katonda olwo osobola okugoba emizimu obanga oyagala obulamu bw'okubeera mu Katonda twegamba oteeka okuba nti gugwe ku lulwo olina healing gye weekozeeko n'ova naligambye mu bunafu abantu n'oyingira mu nature ya Katonda olyoka ofuna amaanyi ga Katonda gakozesebwa nga naawe olina mu nature ya Katonda okiwudde bw'otabeera mu nature ya Katonda tojja kukuuma amaanyi ga Katonda mu ggwe bw'olaba abantu banyiize nga oyinza okutuuka omusumba nga okuolanyiiza buli mwamuyita linnya lya nsolo gwe nganga gwe mbwa jangu wano gwe kibe jangu nga ali mukyaki katawo nekyali etali ya Katonda nga yikoze ki yetekinze over nga takyali muntu wa Katonda naye oyinza okulya nga ekintu kijja kunyiiza n'osalawo obutanyiiga oba n'ovaawo neogenda mu kisenge kyo newebaka ne batamanya nti wanyiize Katonda atunyiigira nnyo emirimu mingi netamanya nti yenyiize bintu bingi byatunyiiga bingi nnyo kakati nno obuzibu obuleeta ebizibu byonna mu nsi is unbelief. Kakati unbelief kubeera nga weeyisa obanga okukkiriza ekintu kyonna ekitali nga Katonda bwe yakirambulula okukkiriza ekintu kyonna nga tekiri nga Katonda bwe kirambulula nti kibeere bwe kityo kati eyo unbelief ne bwobeeramu n'akawoke akakaliddaali aka unbelief sitaani akakozesa n'akagaziya okiwudde unbelief omanyi akagambo akatabula amaka kaba katono nnyo omukyala ayinza okwogera kantu katini naawe weeyise musajja kantu katono kayogedde katini nekaleeta oyo okuyomba ku nnyina okw'amaanyi sitaani akayingiriremu ako kakati abantu abaali mu hometown ya Yesu Kristo e Nazaaleesi baabeerangamu doubts nyingi nnyo ng'obuntu obumu bwe balabanga ku Yesu Kristo ng'akyakula ne bwegamba n'ono muntu waffe nnyo ekisusse tetujja mukkiriza kyabanzi n'abantu bange wali olyangambe nti taatawe oba taata wa Muzaaleesi buliba ekyo mba nkyewuunya nnyo kubanga bakobe naye abakobe tebalokoka nti nabalabanga ye wakobe oyo mwana waffe ogekulaba nga ate oba emmamba abeeyewala ennyo ne bakristians bennyini tebalokoka nnyo ng'abasiraamu okyedde abasiraamu balokoka nnyo ne bagenda ewala lwaki kubanga bo baliko wala naye bana ab'okumpimpiko wano be Nazaaleesi bakikuliramu abaganda bange balayo omu babiri bwekyo abalokole bennyini mubangu akantu ke bajjukira yakunaaza nga okyali muto akugulya ate enjiri abuntu obwo unbelief obwo okwegamba ye hometown mentality Jesus hometown mentality Jesus hometown mentality. The Bible says he did not do many mighty works there because of their unbelief. Kiri mu Matayo 13:54 kikulu nnyo teyakola ebyamagero bingi nnyo eyo
olw'okubanga tebakkiriza kikola n'abantu abamu abali mu kanisa yo mu kiseera kituuka nga tebakyafuna byamagero bakumanyira nnyo bakulabanga mutula naye nabo mu meeting ezaki ezokulwaniga church ne bakuchallenginga ne basalawo ekirowoozo kyabwe ne bakigenderako kati nawe nokigenderako ne bakwisaizinya mu kiri ne mukaana bulinaku kati ebyo bukaana bulinaku kakati bwemugana nti jangu nkusabire ng'ate yakuwangudde mu debate yaki ya church council kati abamu ne can believe Jesus hometown mentality ereetera abantu bangi nnyo obutasobola kugabwa sitaani naye mighty miracles ezisinga ezikolanga mbali abutalinamu ka mentality ako kakati n'olwekyo Yesu Kristo teyazuukiza mulamba n'ogumu mugundi mu Nazaresi waliwo engeri gy'osobola okubeeramu nga omanyika Yesu Kristo nti he the Lord okay onomanya nti yazuukira n'ava mu bafu okukkiriza is coming soon nakwo okukkiriza ne waliwo ebintu byeyayogera nti olibikola ng'eyo nga tobikkiriza okibudde byayogera nti olibikola nti oba olizuukiza abafu nga ebyo tobikkiriza naye nga okkiriza nti alikola ki nti olitambuza abalema ekyo gwe tokikkiriza nti yaliwo ng'ensi tena kubeerawo ekyo tokikkiriza naye okugamba nti alikoma is coming soon ng'okikkiriza akantu ako akatini ako kotakkiriza akatono ako nekatandika cooperating mugwe nga unbelief bakuyita jangu otambule ku mazzi Petero ng'ogwa mu mazzi kubanga mulimu ka unbelief ako Petero ekyamusula mu mazzi okimanyi yali amanyira nnyo Yesu kuba yali musajja mukulu nga mbogera n'okumwogolera olwagamba togenda mu Yerusalemu God forbid ate abulira Yesu Kristo abulira Yesu nti God forbid kati nga eyo mentality yoba nti ndi mukulu waka tugambe nga ffe kati nga mbulingi kakati njogera mulimu babishop abamu ne archbishop ne bishop bensinga okumanya ebya Katonda nuyinza okusanga nga oli mu kasonda ak'eddiiro kubana bampuliriza waliwo reverend ye obusungu bumutta oyo ayogera biki okidde kati bwe tuba tubulya enjiri ffe tetubulya ddiini tubulya abantu we don't have any religion tubulya buli muntu yenna okumanya bye tumanyi babiyigireko nabo kibasobola okukola ki okubasitula mu mwoyo kati akiyinza okusigaza ka unbelief ako ne kamulemesa okufuna bino ebintu by'oku nsi okidde so nga yayawadde asobola okubifuna bigamba tebamanyi nti nno the Bible calls that thing an evil heart olumu nagenda okuziika mama wange omuto kati abantu beeyo ndi professor nenyanyiza bulungi ne bantwala ne bandeeta mu maaso nentuula awo kati wabeerawo reverand y'omu nange ndi muweereza wa Katonda najja wena nga awofaawo genda oyimire mu lujja olidde bulwakubanga bishop ali kumbi kutuuka kati ali kusanze wano nemugamba ono mama wange nono sinze netuzizaawo tumala gagamba nvaawo weebuuze kuba nno bakubuulye nti nzaani sooka omala okwebuuzangako nomubuulya nagenda yeebuuza genda kwebuuza olwebamuga muleke oyo tomukwatako muleke oyo professor mulamba olakigamba oyinza okunyooma omuntu gamba kati ate nokunywa ekira kyenalimu ng'oyo oyafudde mama wange abankuliza ddala nga tukyali bwana bato okibedde kati omuntu oliye
alaba bwakulaba bwati najjukira nti oba yakusangako awantu obusungu ne mukwatewo immediately singa asobola wakiri akuba omuggo okiridde kale eno this is called an evil heart, a hardened heart. Marokole ekimu ekibatabula balina that hardened heart of unbelief. Ebintu bino bimu byenjogedde binene nnyo abantu balowooza tebisoboka okiridde ate nga bibaddewo. Hardened heart ne bwomugamba kibaddewo ne bwota all the proof n'abantu bonna bakirabye, still they don't believe. So nga ati balokole sibanenya bigamba ekintu ekyo era ekintu ekyo kigrivinga Katonda. It grieves God. Hebrews chapter 3 verse 12. Hebrews chapter 3. They could not enter his rest because of unbelief. Hebrews 3 chapter 3 verse 12. Verse 12. The heart of unbelief grieves God. Take it, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God. Makatarabush. The heart. Very serious. Kati kabundi bwabanga nga pastor Kyusa akoze ekyamagero. Nze ngenda 100%. Katonda amukozesezza. Ngazimbi kanisa mbiving 100% ndazimbi mukama ya musawa awo. Kwenda bongende bogenda bayanja katadde kanisa nnungi nene believing with all my heart. Tumulimu gwakola gwa Katonda. A heart of unbelief ngoli omuntu atambuza omulema. It grieves God. Kintu kibi wa Katonda yakoze ki? Yakoze kyamagere ekyo. So siya cheva wa muntu kugana. Wali obujja. Okay, obujja. Kitegeeza. Kitegeeza. Oyagala better. That's the very akantu kanka amanda pita ku bantu bali obujja kitegeeza okubeera nga onyiiga olw'okubanga omuntu afunye ekintu kati ne bw'aba afunye ekintu nga kifudde wa Katonda era onyiiga weemanyiiza okuva mu buto n'omukyali bwana muto okunyiigira muganda wo nga bamuwadde kaswiti ngwe n'otafuna ne bakusinga mu kibiina mwe mutyo nga mwagenda mukula bwe mutyo ne bamwongeza emmere gwe natakwongera obusunga butandika okujja n'amaziga nga gatandika kukola ki okujja mu maaso biyengeyenge kati bw'otakistopping kati bw'otakikolako ekintu ekyo n'okula nakyo kigenda kikula kiyinza okuyingira ne mu njiri omuntu mulaba kintu kyeno naye nga kyava kubanga ekintu kyokola nalina kyogerako nti ekintu kyokola bw'otakistoppinga ojja kufa nakyo ng'okyakikola ojja kufa nakyo ng'okyakikola kintu kyokola bw'oteefaako ku kicleansinga from yourself ojja kufa nakyo bwe tulya mu bintu byonna biwaganyamu no hardening your heart n'obiganyamu nakati okyabikola n'ekyenda ojja kubikola newe oli kadde ojja kubikola bulidde walinga omusajja omu gwe manyi ne muganda we baatandika dda nga tukyasoma mu primary okukayana gana kale omusajja kati ali mu myaka nga 8 agenda kugiweza niraba kyakayana buli wasangana ne muganda bayombagana edda bayombagana lwakubanga omu yali alowooza ajja kubeera musika nitata we n'agenda afa bwe yafa n'atasikira era n'oli mulala yali alowooza ajja kusika naye atasika kati bonna era bukyayombagana ebyedda bazadde bwe baafa dda nkyoko obusungu n'obujja bukyaliwo okyakingamba kati ekyo you operate in unbelief actually bw'obanga oli mu Katonda nenkugamba nti nazuukiza omufuno gati twamuzuukiza that's very bad era nkyewunya nnyo obanga oliwo kusanga pastor mulamba nagamba abalokole balimba teka pastor mulamba bagamba nti esirimu awona tasoboka ninga kivule mu bujja ninga kituufu muli munda akimanyi nti awona ninga
yayagala kukkiriza ku bino ebyangu nti Yesu yafa n'azuukira. Okiwudde? Ebyo ebyangu Yesu yafa n'azuukira, Yesu mwana Katonda wali eggulu ebyakkiriza byokka. Ne bwe kituuka ku Katonda byakola olwaleero eri abantu ng'ayita mu bantu ekikwasa ennaku eri Katonda. Kubanga abikoze ye Pawulo nga tiyeti yalina mu lubereberye nga bujja nga mutandika okunyinyiza Katonda. Kati ojja kakati okukkiriza kuli important. Bw'okkiriza buli kimu nti kisoboka mala gakkiriza n'ebintu byonna ebintu ebimu obitulira nga kyengenda okukola tekisoboka. Katonda n'aŋŋamba nti era ebyo bitasoboka by'okola kubanga nze Katonda nze nkuyamba. Nokyo tekiyeta gamba nti tekisoboka nga kiri mutima gwo. Nze nkuyamba kola ki obikola. Bano babuuzanga nti ate kyasoboka kitya nze nze Mariyamu atalina musajja. Ekyo kyali unbelief. Nekyo kyaleeta ne gundi ne Zakariya n'aziba omumwa okumala mwaka mulamba. Kwogera ebintuntu. Ti ate nze ndi musajja mukulu ne mukyala wange mukazi mukulu. Tunasobola okubeera nga tunasobola tutya okuzaala. Kati malayika n'anyiiga. It grieved God. Malayika Gabriel n'anyiiga nti nze am Gabriel. I stand in the presence of God. But because you say this, you will not speak again until this miracle, until this event happens. Lwaki yakyogera Katonda n'akikakasa. Lwakubanga Katonda mugulu yali anyiize olw'okuwulira nti ye Katonda ayogedde omuntu okunsi n'atandika okuleetawo ensonga nti nze ni mukadde. Niwobanga oli mukadde Katonda ayinza okufuula n'omuto nga yagadde n'osobola okukola ekintu kyayagadde. Naguli omutiini ne bagamba nti limupeebya njala fruit yakusaawo ye Katonda nokugamba nti osanga eno si season omutiini gugamba Katonda amugamba tojja producing any more fruit. Okay, it is a symbol of Israel. Tojja producing any more fruit. What do you mean the symbol of Israel? Omutiini symbol ya Israel. They unbelief. Requiring Israel of producing a fruit. Okay. Okuba abalokose mu linnya ya Yesu Kristo nitebaliyo. They didn't produce any fruit. Now they are drying up. Tukyayinza kuwulira eddiini ya Judaism anywhere. Yeah. Munsi they dried up totally. Tulaga nti mu Rwanda wali Judaism. Oba Burundi Judaism, it dried up totally. It was a sign of drying up because of unbelief. Okiwe kingamba. Kakati kirala kakati Katonda waliwo realm gy'abeera mu ffe ku nsi. Tulina okulowooza nti abeera buwezi n'abantu okuba yabatonda. No. Waliwo situation oba realm wangite world kwegamba balibeera nabo abo bakkiriza nti buli kimu kisoboka through him. Rome bakitawatya mu Luganda oba Rome ngeri ya nsi ngeri ya mbeera oba mu lulimi lwangu ne Uganda bagiyita level abasobola okukkiriza nti buli kimu kisoboka mu nenga y'abantu kika ky'abantu abo batambuliramu abakkiriza nti buli kimu kisoboka ate nga ye kinnyininyini yekka yakisobola. Kakati ekyo kyekyawula ba believers okuva kwabo abaabula. Kati olaba abatali reconcilinze ne Katonda. Twasogera ku kintu kya reconciliation. Abo tabaliimu kibaawula ba believers nabana abatali reconciled ne Katonda. N'abatali reconciled mu mitima gyabwe. Kakati kibuzo kyembuza mu ba believers muno temuliimu ate era batakkiriza. Mwebali ati nkugambye ba believers basobola okubeera nga beeyonoona mpola mpola.
lwakubanga ebintu ebimu bagenda babijja bwekibanga kikoleddwa Kayanja ekyo si kyamagero bwe kikoleddwa Roland si kyamagero okyo ekingamba wanga ekanisa ya gundi pastor waayo ayinamu mistakes waliwo kyakyacorrecting ekiseera kutereera ishu gyayitamu naye nga abulidde enjiri munywa abantu bangi abajja mu kanisa ye kati ababaze bonna bagenda mugeyeena bonna bagenda muki mugeyeena musajja nasula ng'abulya enjiri musajja n'ekyoku TV ne radio nti bonna abalimu kwa olwa issue gundi ne gundi bagenda muki mugeyeena kati ebyo ogamba nti bagenda mugeyeena kwangu olina obujja oli kingamba oluusi tekiyinza okubeera kubanga omuntu omutuufu alina nekyera Katonda agenda ayagala omuntu oyo namuyambako okumusitulako omugugu gwe gwalina kati abafalisaayo balina bujja ya kubanga ekyabaleetera obujja kubanga amateeka gaabwe gonna gagenda ngafa omuntu yenna yasangibwanga nga asomesezza nga si bamuwadde obuyinza kakati baali yalina okubeera punished nga era abantu balina okumuwa okukipinga social distance ya fuuti 6 obutashekinga na muntu yenna otabeera mu kasekiti kaabwe kakati nga Yesu Kristo naye bamusaka eki gundi bagita bati embago eyo ti omuntu abantu jigizo bonna basangibwanga nga bagobera Yesu Kristo eyakubira abantu eyakuba abaana bakabona nga batunda ebintu mu yeekaalu oba yakolanga emirimu gy'ayagala okukola ku Sabbato oyo omuntu oyo mukyamu nnyo n'olwekyo ateekwa nga ne basaka ogundi omusango ogwo n'erinnya lyagwo ng'egye bawuyitanga kati omusango ogwo nga omala ennaku 30 nga bakwawuddemu batyo nga balina kukolimira emirundi 3 buli lunaku mu yeekaalu Yesu Kristo nga bamukomerera musaka ekikolimo emirundi 3 mu yeekaalu olwokubanga asomeseza ensomesa bo gye batamukkiriza kusomesa kakati bujja nyini ne bajjayo obuteeka obukadde nja kajjuka libo natuza okwogere akateeka ako kakati awo kyobola bantu abigeza bonna babatta bagenda nga babatta etteeka eryo lyali mutu atabituukiriza alina okuttibwa kati etteeka eryo baali bataddewo etteeka eryo nga bali kibayita birikat ha minim birikat ha minim niretteeka eryo minim ye muntu atakkiriza minim ye muntu atakkiriza oba cult kituyita cult naku zino kati byasomesa bya cult Yesu yali cult according to them batamanyi n'osonyiwa omuntu nga titulina buyinza kusonyiwa omuntu alina kuwayo ndiga alina kukuba amayinja kati nasanga omukazi akomitinza adultery yena mugamba nkusonyiye abantu bagala nnyo okusigala mu bwe bamanyi bweleeta ekyo batamanyi kakati nebabuuza etteeka erikkiriza gwe okusonyiwa omuntu ava okumitinga adultery olijjawa kyava asitaba ku ttaka n'aliwandiika yawandiika nti nno oyo atakikolangako yaba asooka okukasuka ejjinja kyeyawandiika wansi teeka liwandiikiddwa kakati awo bali kyeyawandiika ati otulaba bali badduka bonna bagenda ekyawandikwa nekikolerawo ku nnaku olwo nagali yawandiika taddewo dda
yawandiika eyo kati nga aintroducinga ekisa kye mu nsi ti abantu basaasirweko amateeka gayitidde okubeera amakakali abantu basaasirweko basonyiyibwe kati awo mu mukazi oyo mwe yasooka okuleeta ekigambo ky'okusonyiwa and forgiveness of sin was a crime according to the Pharisees. Yeah, it was toli kusonyiwa bibi ate waliwo endiga nga bozi waabwe wa endiga mpozi awo naye nga kusonyiwa bibi wali bimu nga byakuttibwa nga tewali n'omu asobola kusonyiwa nga okomisiya dawatoli iyo bakubyewo mayinja n'omukyala balyogera mutta ne maama wa Yesu Kristo balyogera mutta yamugobamu yali amugoye mukyama malaika nakola intervention bali musse nakola intervention ati kati bonna bwe baali bonna bonna ekyali kyofuga yeekaalu yakola ki yafuganga buli muntu kikyali era Yesu yeje kyabagamba nti tegenda kudda okulana fruit system eyo ajija bujja bwakyo kakati nawono kintu kyetulesemu ekyo unbelief kintu kikulu nnyo waliwo omusajja yagenda nagamba banaye ngenzi ffe tukoze tutya nalesa omwana wange amatuuso yali muzibe yali agwa nsimbu fonu b'ensimbu bangi nnyo bawonyezeddwa naye omuntu omuzibu omuntu ayinza okutiisa mu bantu bonna yagwa ensimbu byakola ebyo byonna bino nga tabitegeera naye naabikola ebyo abamu badduka buddusi nange daliko eyo nga sinakulokoka nkyali mwana muto musomesa eyo kochi mu secondary school kakoma secondary school omwana ekyana kinene kiwa kikulu kumu kubana wakyo nekigenda kyuka nekigweri ensimu nekisambaga nadduka nayita mudirisa nali kyasomesa kigweri kyakola bubi nnyo nnyo nga simanya Katonda yali antegeka ndowooza kati ate mponyeza ensimbu bangi nnyo okiridde kakati ensimbu nayo Mukama bw'olaba ng'ebifaana ekintu obulwadde obusobola causing unbelief okiridde n'okulwala kwange kuliko nalwala kuyinza causing unbelief abantu bandabanga ng'afudde batanga n'okubika ninga nikode nga tuuse ku situation nali nkyasobola I didn't lose my faith. No. Tola ngo nayuganga ne stand mugambe bintu mu authority. Okuva Yesu yakusisinka. 1977 nano kuva mukafa. Next Thursday tugendeyo. Tujja kugenda. Tugende kamera zafu. Tugende kamera ya. Tugendeyo. Okuva 1977 paka kakati. Tofunanga incidents ekwesa unbelief. Bwekijja nina ekyo kukikolera. So kijja. Bwekijja. Okay. We have to be human beings. Yes. Bwekijja. Ekyo kukikolera. Banku example yangwako mu Mengo Hospital. Naloti kirooto nga nginze mu Mengo Hospital. Akajje kaguli wange mponya abalwadde. Okiridde ni mu kirooto. Ninyingira ugenda kuponya abalwadde. The next day kakati bajja bankubisi ne banuna wano. Abaana ba cathedral 8 o'clock service ne banuna nti wali mama waabwe Musiraamu yaziba amaaso no si banona yanona mchala Sempa Amos Sempa yali ex-checker wa Buganda kakati yali balwadde nnyo oba afudde bwekityo banona ngende muzukize bakonya kuzukiza yanona kugenda kuzukiza Amos Sempa ya inga afudde minister yali afudde Amos Sempa nga afudde ani akunona mchala we natwala muki ntwali nga maze okuzukiza kabafa bamwena bulala awuliddeko yakunonya naye yali amanyi okay kati tukindiri Amos Sempa nimanya kanyi bombi ali mukwano jange ate bali mukimera kye kimusipye edda bali mu Buganda ebyedda akati
bwe nagenda nimusanga ng'afudde. Mukazi n'agamba ne pasita ng'alida akyali mu wodi ali ku kitanda mirako kati nze awo nimugamba nti nze njogedde ebyange afinish mutima gwange temukigambo kigamba nti nganya okwogera abantidde okuzuukiza ngenda okumuyisa muyise era bw'anaba wamuyita watuuka n'omuyita n'atakomawo nja okwinkalaginga abantu tuuka wali n'omusanga ng'afudde n'okola otya nemuyita n'atakomawo amusisemba ate nga nzuukiza abantu olwedi omugabo amusisemba vaayo goloka n'atagolokoka omukazi n'atandika okaba mirako sirina nagamba tagolokose bwegolokose binegamba edda mutima gwange nembiiga obanga afudde nemuyita nze bwange nkoze bwabanga ayagala okusigala nga tagolokose is up to him sigalayo anti bwobadde era sigala nga ofudde kubanga kyokola onyonge kukikola kubanga abantu abafu batuwulira nga tubayita buli nawulira nga bambika sajja nalisikizwa okutambula kugenda mu public efaana bweti abantu lwali tokusuubira goyitayo Gideon era nali nja kujja ate tekinakugwayo yinyiza ogendayo tesigana nyinza ogenda nga ngenzeeyo nzeka naye kati kankunyonyolega bukyali natuukayo batuukayo natagoloka nenvaayo omukazi akyakaaba akasenke akaddirako abaana banda banga ngenda mvaayo mu ddwaliro abaana ba 8 o'clock service ku cathedral na Mirembe ne banda banga ne bajjanga badduka ne bangamba mama waffe amaze emyaka 2 nga muzibe w'amaaso kakati agenda mu UK iwa Reverend Kisajjira yali abeene gyanabeera nga gyamujjanjabira abeere mu school for the blind bamusomese okubeerawo nga muzibe mu England ne tiketi bagiguze ne dadi wabwe bamuleeta nandaga tiketi yaabwe gyebaguze eyo kumutwa tiketi engewedde ne visa agenda muki kandi ne jangu omuzibule tekingana nekomawo abaana be abaana ba 8 o'clock service abayimbi bi cathedral Paulo Lwanga n'abalala papa yakulya ningenda nkola ki ningendayo natuukayo nasanga mwana we nangamaze maze emyaka 7 wano ndi musawo mu ddwaliro mama wange yaziba amaaso ayina bwati antunuulire nangamba mpa tochi kiro patochi mpa tochi nimba maaso nga talina kyalaba wadde mumaaso tochi nogisaboti talina kyalaba n'akamu nimusabira banamusabira n'atawona kakati devo n'afuna akabanga awo okuleeta unbelief n'agamba Amosi tazuukidde gati olowooza oyagala ono alabe but you failed in the other room and the other room is just right next adjoining ours kwanza wanze gola banafulumye ati kati awo ekyamu ekyo tokikola ne watabikola ebyamagero sigo bikola Katonda yakola ki yabikola kwessamu nti sinze mbikola Katonda yabikola era goli muweereza we bwekigana natolina musango sigwe nanyini byamagero n'abala bakubuusabuusa tobafaako they just don't know
your work. It's your work. See what it's more Mange work. ngijova mukasene kabademu omufu. Agana. Aleka tuli kumuzibe. Kakati bwe natuuka ne twali tuva kugundi kuŋŋaana lwa Osborne. Oba yali wawa Kololo. Yali kisaawe kino kiri ku Virginia Road. Lugogo gye yali eyo. Kakati nganze kennyini nali nkutte omwana bwenti wa myaka ndowooza nga 6 7 yali muzibe. Osborne alagira Kanja yali interpreter nzira weza Kayanja okubeera interpreter wa Osborne kubanga yava wano bali banoonya interpreter n'empayo wange Kayanja. Kakati omwana n'azibula nga ndaba bwe nali nkoze ki nkutte mu ngalo. Era ebifaananyi bya Osborne byakuba bya magazine nze yandaga wonna nga nkutte omwana oyo azibudde. Yayogera bw'ati amaaso gatondebwa kulaba, amatu gatondebwa kuwulira, emimwa gyatondebwa kwogera. N'alagira abantu bonna abaali balwadde ebintu ebikika ekyo nti bakole ki bawonyezebwe. Kakati bwe nagenda okulaba malayika n'aŋŋamba tosaba njogera bwogezi nzolaba nti ebitundu ebisinga bungi sisaba njogera bwogezi kwolwo nakiyiga wasooka kusaba atazibula kati kwolwo tosaba njogera bwogezi oyakutegeera origini y'okuba nti nze njogera bwogezi oshidde. Kakati ne mugamba maaso watondebwa kulaba, matu watondebwa kuwulira, kati nkuwadde ekyegero maaso laba. Omukazi n'alaba immediately n'alaba n'agolokoka n'ezza engoye ze nateze n'avaawo nga n'agenda nemuwatiza ezaddako ng'abalaga nti awonyezeddwa abantu bonna wadi inanya awo obwero awo kumpika awo nga babeerawo ng'abantu bonna bali bagongo bala byotalabanga banex banalo baki bano bamagulu. Kakati ukyangula bano bawonye Katonda ali happy nti nakubadde nalabye kiri saako sagwedde mu maanyi asigadde nga sina unbelief. So tulina okuovercominga ebitwalamu amaanyi. Oshudde kamala okumaliriza nno nengenda buli omu nenkwata nembakwata ku buli omu buli muntu yali mulwadde kyaleeta n'olukiiko ntuula mu ddwaliro oli omusajja omubamuyita nga Mwebesa Dr. Mwebesa neyatunyumiza yanyumiza nti abantu bafuna lukiiko mu ddwaliro ne bateesa ne beebuuza kiki ekyawonyeza abantu bonna ne babasiibula the next day bonna bali mu ddwaliro tewasigala okujjako ne yafudde. Okyekingamba kakati ekyo nno kyembadde njawo okutegeeza understanding belief and unbelief. Ogamba nti ndikira Katonda kyaffe ayinza byonna mutonzi w'eggulu n'ensi ebyo twalina atakikiriza English si wenteeka wano kubanga kino kyogambye kino omufu agaanye. How do I walk out of this world? Kaddemu omufu nemba ne courage erumba omuzibe kiki kyenkolaawo ekisookera ddala sigwe weetonda ate sigwe weetuma sinze neetonda sinze neetuma era oba muwandiike ebintu sinze neetonda sinze neetuma kino kyega ate ne bwe sikifuna okusalawo kubadde kwa Yesu ulidde sitoloza nti kimu olikifuna mu nsi eno ensi terimu byonna byoyagala eggulu mwe muli buli kintu oli ebintu ebimu byosaba notabifuna naye ate nga sisobola kugamba nti okubanga saakifunye ejjo Yesu kifune no kakati nolukyo bwanga okkiriza ngoyagala okubeera omuntu akkiriza Katonda olina okukkiriza si Katonda yekka nti yazuukira yakola ki naye olina okukkiriza promises za Katonda nkuteeka akantu ako
onokkiriza promises za Katonda yasuubiza ki yatusuubiza genda mu ggulu kyokka naye bonna buli kyosaba ng'okkiriza onaakifuna. That's another promise. Don't begin to pray without believing that you will get it. Obanga olowooza tojja kukifuna tosaba then. Naye bw'otakifuna si musango gwo tomutusalya musango yayinza obanga n'ensonga ye. Okiwulidde kinyama? Obanga okkiriza eyo promise ya Katonda, believe it without wavering. Kkiriza ekisuubizo ekyo Katonda kyagamba nti olisaba n'okifuna nga tobuusabuusa, don't waver. Kwegamba ebintu ebigambo obuntuntu bwonna bwonna bw'okujja mu gundi mu doubt oba doubt mu mutima gwo, don't allow them to be put into action. Tokkiriza sitaani kussa your doubt into action. Okiwulidde? Wano nali nzuukiza omwana namuleeta muzuukize omanyi pastor munadduka nti ebyo byo ndisinze sibikola nadduka mukwano gwange abita Pastor Balinda mu Makerere nandeka naye nze saawe balinga abantu bano baleese omwana we bamulese kumuzuukiza ate nze abagundi abutuuliza saagala kwewana nze neetowaza nnyo before the Lord bategeeza nti waliwo abantu abamu bandeeta okuzuukiza nesibazuukiza era saagamba nti nswadde okuzuukiza kintu kya Katonda, maanyi ga Katonda, ate tekiŋŋaana kuzuukiza mulala. Wano wetutudde gali akuluma kaddako Pastor Weta Nakasujja bwazuukirira. Twali wano ne Lwere nga twogera tuli mu meeting ne Pastor Lwere akati bwebajina ngamba balesa omwana ali wali yakalambadde dda biki mukazi mutadde wali yenda mukalambovu yafudde mu kubacha ssaawa 4 bamuleeta ssaawa 10 ez'eggulu naye makanzije nimulinde ku kyali meeting kati meeting yaggwa Pastor Lwere n'agenda nagenda okufuna wali nga ndaba bayingiza omulambo office kalwa office kalwa wano uyingira wano reception ya baleeta ki omulambo n'okukakanyira n'enneeka eri mu bbanga ekabweki bakusona okuleta nga baguleeta wano baguleeta wano kati ng'enviiri zonna zikoze ki abakuleeta nga balowooza anti balukkiriza nti nja kuzuukiza bamanyi kayi wazuukiza abafu basakayi bazuukiza abafu mubaleete wano bakakati babaleese bangi wano abamu bazuukidde abali bazuukidde kati ate wiiki yaliko before baali baleese omukyala alaka bulungi nnyo wali mwala onozenaye yali mweru ono nga abaana be ne bamukola ki ne bamuleeta awulidde ng'afudde amagulu nga bamugalamiza mu kabuli nemuyita nga omuntu yabooti she is raisable mundabika endabika ye is raisable olabanga ali raisable kubanga nemuyita n'ataddamu abaana ne bakaaba nemuyita n'ataddamu nemugamba obayagala sigala nga ofudde anti wadde ofudde weyongere okufa nimuleke ekyo kiri fair zaleese omufu wange omugabo kati nze saagamba bali bigambo binyibwa ebityo nabyogera mutima gwange bwewagala okusigala nga ofudde bakuzeeyo bakuziike kubanga bambagalira baffe manyi eyo waliwo ekintu kibeerawo nga twakafaala wabeerawo omuntu mumakati omwo waliwo olutalo lubeeraawo abamu baagala gendya ddala balala kudda balowooza bwanadda mwami wange ajja kunkubanga emigongo gyadankuba bintu balowooza bingi kati abamu tebagenda abamu bakuwa obulwadde alwadde ebbanga gwava yakakubeerako mu condition nga si mulwadde biki all types of things kati awo makati awo intermediary awo waliwo makati awo waliwo oluusi omuntu waba ayagala oba ayagala okugendera ne waba ayagala okwaki obutagenda my son naye
nagenda mutukako afudde atya Mount San yayimba buyimba ati ompise Mukama okujanga gy'oli kanjije Yesu kanjije gy'oli naza n'omusaayi ogusinga byonna yamala naafa ngayamba ne uniform gagenda kusomera nagweri naafa kati oyo sijja kumuzukiza abadde yetegesi ye ayagala genda eri no kubanga oluyimba lwe yayimba olaba yali yali munafira babiri oyo yali yetegesi agenda kiki anti balina obulwadde ekika ky'obulwadde nga bata muscular dystrophy ate nga nabusabira ne butawona osabira abalala ne bawona omwana owona atawona n'abaana nabo mbasabira ne bawona naye ate buno obulwadde bwo you got to be humble abaweerezanya bategeere you got to be humble okkirize nti ebimu mbu watabikola tolina musango era bireke bibeere nga tebikoleddwa era tubeera na malala mu ggwe accept it humbly okibe kyeŋamba accept burial of your son humbly okibe kyeŋamba of a relative humbly my dad namuzika accept it humbly although with my dad and mom nabasawali although mulinga endowooza nti njagenda mbazukize nabanga kinzije mu mutima kikukinzigira naye kiyinza obanga kyamalala kiyinza obanga kyamalala Katonda yabatwala dda bali eyo ate nze kati ntandika okubaga mukomewo naye Katonda wanga ayagadde olidde kakati ndowooza ebintu bingi osaida nti muteeso ngende muzukize oba lule bintu bikujjira ebyobuntu oba musaazi ngende muzukize bikujjira naye nga Katonda ye bwabanga obireke ebyo obeere humble kyakugambye conclusion nti Katonda yasigala abikola yasigala ng'abikola kati oli omukyala yafa oli bamuzaayo kali bwe nali nasanga ndakasujja bamuleeta ne wayitayo ennaku nga bbiri ndowooza bbiri bwe zityo ne baleeta ati nakasujja nenyamba kanjira mbeerako wano mande meeting Katonda yagenda kumuzuukiza kasita kakati nagenda okutuuka wali nemugamba mumuzeeyo ku reception gyenja okumukolyako mumuze ku reception nemuze ku reception namusanga yena yegolodde amaanyi gakkaaga Katonda nimmanya nti ngenda kukikola okidde amaanyi gakka aga Katonda anti kakati Katonda alina nga bulina okugamba nti nsobola okumanya ekintu ekimu distance nekimanya nga abantu bali batuddeyo boogera nembalaba nga boogera nembabuulya kyebadde boogera kati kintu ekyo si kya buntu kandi awo amaanyi gakukkamu n'obeera nga toli nnyo 100% a human being human person oli 100% a human person naye nga amaanyi gakusseemu okukusobozesa anability okujjako okukusobozesa okukola ekintu ekya Katonda ekyo kinava ŋŋamba naseka musisi niŋŋamba gwe kano tuula naatuula kati she's a pastor wano wenyini ajja natula wano wendi nga netuddawo wooli nemubuulya ekyokukola mu nsi talina na mulimu n'ogumu oguli awo naye kati atambudde mu nsi yonna nebandisa ebitabo very big church eri lweggabi eyo very big church negituukako nawono yajja nasoma mu ssomero yafuna diploma mu theology nimugamba oluvannyuma nti ogenda kufuna omusajja weweyo naye nafuna omusajja namufumbirwa babeereyo mu Canada ajja atuweereza wano oluusi obuyambi kola bino na biri taigeze atuweereza wano kimwe kikumi yali omufu kati awa kimwe kyakumi
business ebadde efudde erina okuddamu kuba kimu eky'ekkumi. Kati nno kyembadde njogera unbelief bigamba ebintu byonna unbelief esobola okusibwa into action ne belief esobola okusibwa into action. If you want to destroy unbelief, put belief into action. Can I have both at the same time? Ati kati unbelief oyinza okufuna unbelief nga ekuyingidde olw'obuntu bw'ojja kukiba nature. Okay. Kati put into action belief, the acts of faith. What do I do then? Kakati nze nali wano nga ne bampeeza ebbaluwa nga bagenda kungoba wano abaana baki ba landlord. Olutalo lwali lunene nnyo nga lugatisemu n'abantu abalala bangi nakyogerako programu eriyise. Kakati nensaba Katonda, bwe nasaba Katonda omuntu omu nankubira essimu okuva mu Amerika naŋŋamba nti genda osse empagi okuba ebikondo obiyitolooza ettaka ekiro ngenda bwe muyimba n'abakwaya obuyitolooza ettaka lyoyagala lyonna olyetolooza ebikondo. Omuntu omu yakuba nakulagira bwa yankubira esimu muzungu tandabanga nakuwadde ni waliwo yali amumanyi. Kakati nenkikola nga alespondinga ku kyotidde nga alespondinga ku noli yali amugamba yali mutwa wano. Okay. Bali yali agenze eyo namusanga eyo. Okay. Kakati nafuna obunnabbi. Okay, ye nafuna obunnabbi. Prophet. Okay, so what prophets? I had to recognize other prophets. It's humility. To recognize other prophets. Ekyo kikulu nnyo. Kiki nagambye ekyokunyooma n'okukyawa biki ebintu ebyo ebijjudde mu ggwanga lyaffe. People don't recognize other leaders of faith. N'oyita abaprotestant abaki n'oyita abagundi abaki kimuno n'obeera gwe olabika nti oli muyitirivu nnyo ekisusse. Kakati oli nawulire buyambule bwendagala nga kituufu nenkwata enkondo nekuba enkondo ngamba tutema wano nga tusimba enkondo netolooza ekifo kyonna. Kakati ekiro ekyo nendoota ng'omuntu azze okundeetera sente ez'okugula wano era ng'agenda kuwandiika ebbaluwa nga akola application okundaba nga babungereza. Kati nangamba leero ku luno togaana okureceiving omuntu ono. Biseera ekyo twali tugaana nnyo waliwo ekiko ekyo olwa anthrax. Baakwatanga abantu ne batta n'obutwa basanga mu baluwa anthrax. Kati ng'ebbaluwa esinga obungi sizisumulula olwokubanga saagala kufuna problem ofana bwekyo. Kati nengamba mukyala wange ebbaluwa ejja gisumulule nali ngeze mu town. Kakati nakomawo nensoma ng'omukazi yeeyogerako nga bayagala okukolagana nange. Wakirose kiro? Ekirose kiro. Enkeera nekirabika? Nemukatabo kali first paragraph kali akatabo kenakuwa. Wali akaliko nti Miracle Man. Miracle Man. Akakaliko cool. It was an angel who spoke to me in a dream. Ojja kusoma kaparagraph akakasooka. Muzungu yawandiika. It's a book. Muzungu yakawandiika. Kakati nengenda nepuliza nekole that kind of film. Mukazi najja. Nakolagana nange nemureceiving newabeerawo something wonderful. Nangamba nti agenda kunsasulira sente nja kumpaayo $10,000 to start. $10,000 mu myaka egyo sinza ali nyingi. Zaali $11,000 nga ziba nyingi. Ezo $1,500,000 ezaleero. Naye ettaka lyange naligula $1,400,000, 2.5 acres. Kati ekimu ekyokusatu ekyalyo n'abanga yasasula. Okiwulire kati musajja landlord nakola ki?
now cooling it down pana namunda zimuwa zonna uchite kakasika yeah bagenda kugoba ku ttaka n'otyamu kubanga ndabi egambo omuntu asula ebintu bino bw'atakola ebintu bino bandimugoba n'alowooza mukama si yayagala ninga gwole bagenda unbelief yo ye kugobesa kubanga ekisooka bakulagira okusiba ebikondo n'ogaana kati abogaana unbelief you have grieved the Holy Spirit. You're grieving of the Holy Spirit entuufu yeeyo kiwayogeddeko mutantandika nti obujja n'entalo biveeko kubanga nazo okozesa omuntu okulagula naye nga tomwaga nga notawulira na ddoboozi walikatinze abantu bangi besobola okuyamba wano mu ggwanga nimulabira nga alina ekizibu kyamaanyi ngaasobola okumuyamba naye nga watulira kayiwaano bukooti bwe n'obusa t-shirt kyatu temulaba mu kintu ajja kulaba omuntu alabikanga munene ayitiridde bagintisizza nnyo kino instruction egyeso okukuwa ku ssimu siba ebikondo era nebikola yangamba siba ebikondo osseeko n'amafuta osseeko ne olive oil ekiro ekyo malayika najja yasanyuka mu ggulu bwe nakola kiri ekyoli ekya instruction I recognize another prophet. You recognize another prophet. Kati wana abantu tunaba prophets bekana obungi. Tunaba baweereza bekana obungi, but we don't recognize each other. Therefore there's a lot of grieving of the Holy Spirit mu ggwanga lyaffe. Era kyobola nawe ntomba baroga. Asigala mbanga namusali amagezi genda okolebwa iki njagamba byongamba bya cult. Oshiri chingamba? Oshiri bwajja kugamba bwati. So nga nyinza okugamba genda okola ekintu gundi. Kati bona akikola. Katonda ajja kusanyuka. Nti toli ki? Tolina unbelief gwe. Yesterday nazeyo manyi gange bona ngalina kati nati ngendo bagalongoosemu ngiri Dr. Nambatya abere ntinda jakoleye kati akebe anazo kumanya uganga koleko ki yambe nangamba ndine wisdom teeth ode ne wisdom teeth nazo zazeyo zamera nali manyi nti manyi musanvu gavaamu negamera yanga nti ne wisdom teeth nazo zamera nyana kati sikyalina ddimu ogenda tukwatako leero abatena amanya kati okyogedde waliyo yagamba nti amanyo tegamera kati oyo tajja kufuna oyo katugende ku break katono nnyo tukomewo mu linnya erya Yesu Kristo mu Nazareth program never give up until the battle is over. Friday ne yamage bino okukolebwa mu nyumba ye obutakizo gena bujja katugende ku break.